Namakula havudde mu mbeera natabukira bannamawulire nkooye okumbuzanga ku Eddie Kenzo ne Fiona Nyamutooro. Akatambi bwe kali mu masaawo nja kubanga nkakuwa ate ye abadde ambassador wa Uganda mu Canada akwatiddwa ku nkoona oba oyinza okigamba nti essaawa ya kakati ali ku deportation. Nsonga ki zonna nja kubanga nkuwa mu masaawo. Ate bannakibiina kya NUP bali mu kucacyanca anti munnange Mr. Bitaano nti ye bwamukeeredde ne banne nga mwe muline omukulu Dr. Hilda Man. Byonna mu masaawo nja kubanga ngakuwa ekikulu wayongere kubanga wekumire ku NCK TV. Yes, wabanga tuna subscribinga kekadde obeere ngo subscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinga, saako n'okubanga oleka comment yo. Ebisigadde buterevu amawulire nja kubanga ngakuwa era nja kubanga ngakutuusaako. Tutandikire ku abadde ambassador wa Uganda mu Canada, omukyala amanyiddwa nga Joy Ruth Acheng. Essaawa eno wetuwogerera byasiba bye bikutuka oba oyinza okugamba nti gamumyuse dda naye nga talina kyakozaako. Nga we nakugambye nti essaawa eno wetuwogerera ali ku deportation. Nsonga ki? Juzi mwalaba waliwo okwekalakaasa bannakibiina kya NUP oba ab'enkyukakyuka bwebeeyiwa ku street nga balaga otali mumativu. Omukyala oyo yajja ng'ayambadde ekiteeteeyi ekya yero naye ebigambo ebyamuvaamu yali ne banne. Ebigambo ebyamuvaamu byali tebiwoomya matama nga tebiwoomya matama nga mwe mulina ebigambo bye yagamba nti abaana ba NUP bamanyi okwewamba ne bagamba babawambye, ne bamanyi okwetta ne bagamba babatta. Biibino nno kankuteereko olabe. This is our boss. What do you have to say about the people who are being abducted? Yesterday, they abducted Ashley. What do you have to say about that? You know what? The problem is that you abduct yourselves. You are UPC. No, you are UPC. Of the opposition. We are here. Yes, so you people stop attacking yourself. Stop killing yourself and you say this is Museveni. How can you say that? I know. But you want us to talk. Why are you making sound? Ambassador, the way everything was okay. You have the right and you cannot stop us. So, Ambassador, you are dying because of your sister. You are now his sister. Then you are a killer. Don't tell me. You tell me. If you don't want to hear. That reasoning is a champion. When you look at it, we are inferior to you. When you say that we are these people looking for, you know how I'm here. Madam Ambassador, do you know how I'm here? No, Madam Ambassador, do you know how I'm here? Do you know how I came to Canada? I am coming You don't want to know. Madam.
Don't do that to me, okay? Don't. Let me tell you. Yes, tell me. This is if a this lady was going to send police to kick you out of the house. Can I do it? Do it. This is not Uganda. Do it. We also have permission. We also have permission. We have permission. You told to stay away from me. Yes. Ebyo nno bye byamuviiriddeko akabasa oba ebigambo ebyo yayogerawo n'akatambi nga bakalikodinga era ndowooza ne baba nga bamuripootinga essaawa eno etwogerera munnange ne baba nga bamugamba nti ddayo ewammwe era essaawa eno bannekibiina kya NUP bali mu kucacyanca ze zimu ku nsonga ezimu ku ezo ezivuddeko kubanga kati essaawa eno bali mu kucacanja oba bali kubanga banyinya kugaliba enjole oba okuyite okuserebulatinga nga mwe muli n'ensonga za mukulu Mathias Mpuuga eyakoze ki ono gwe bataddeko envumbo nga talina kubanga asukkawo okugenda mu Amerika oba wambu ne waba famire ye bibino. Breaking news. Ebya Mpuuga ate si bibi. Abadde azungazunga agenda mu Amerika bamutaddeko buteesi bbaani webbu. Hirudamani abadde naye asaba ki? Yasaba nga visa baagimuwa agenzeeyo bayuzizza njuze. Waliwo nno Nannyondo mumanyi eyatugamba mbu baamukase bukase okuteekako omukono ku buli bw'enguzi ku 5 bya Mpuuga. Babadde bategese obufumbo mu Amerika era visa ng'akoze eki bamugambe genda tambuza vidiyo Mpuuga naye alabye banna bamutaddeko bbaani yeewaabira n'omusango oyo Wankoko yeewaabidde omusango wajja watwasamira Mpuuga embeera erina okubijjira Uganda gye mwonoonye muyina okusigala mu Uganda enyonoone obadde ogirekera ani? Uganda obadde ogirekera ani? Baani bagitaddeko baani Weebityo nga wenkugambye nti bali mu kubanga kati essaawa ya kakati balisa buti bulira omulala naye. Breaking news Mathias Mpuuga bamutaddeko bbaani ye ne famire ye n'abaana bamuganye ogenda Amerika ne Canada. Mpuliriza bulungi oluvannyuma lw'okukwata ne dictator ne mutabani we Muhoozi Kanyerugaba Mathias Mpuuga American government emutaddeko sanction ne bbaani. Ate American government tekomye ku ye yekka. Dr. Hildamani ne MP gwe bayita Nannyondo mpuliriza bulungi n'omulala gwe bataddeko bbaani ye ambasada wa NRM e Canada sawa za kakati ali ku nnyonyi addayo Uganda bonna baba baaninze. Mathias Mpuuga Dr. Hildamani ambasada wa NRM e Canada ne Nannyondo babataddeko bbaani bona abaana baabwe bonna tebakkirizibwa kulinnya America, Canada ne Europe. Ye breaking news eriwo sawa za kakati sharinga video eno abantu abali mu struggle mu celebrating fine. Ate ye omuyimbe Rema Namakula ye yawunyisiza abantu bwe yabadde e Rwanda ne bamubuuza ebikwatagana ku Eddy Kenzo kubanga ensi yonna yali ekimanyi nti abantu bano bali mu mukwano gw'ekimemete era ne bamanyi nti abantu bano balina n'omwana babeerako wamu ne tubamanya ng'omwami n'omukyala era balina omwana naye omukyala Rema Namakula we bwabuuzizza ku kigambo Eddy Kenzo mukazi watto n'abanga ng'omuntu oba gwe bakubyemu ki amasannyalaze n'abagamba nti nzaawo siina kye mbaddamu mbye siina kye mmanyi no comment siina comment gye mbawa ku bintu bya Eddy Kenzo kubanga ndi mukoowu
bibino. And hesitate to ask you about Eddie Kenzo. You know, how do you feel when you see Eddie Kenzo, you know, coming in, performing in Rwanda, you know, and cooperating with Eddie Kenzo? Yeah, this is the thing. No comment. Surely. What do you consider about when you were going? Byebyo ate ye omukulu Fred Kajumbuye yasabye abantu naddala abali ku side y'enkyukakyuka okulemanga okucelebrating omuntu waba afudde nti newandibanga oluusi temuli ku peegi yemu naddala ku bintu nga ebyabufuzi. Kino kyaddiridde abantu abamu okuba nga bacelebratinga muzeeyi tamala emirundi asiniya nga afudde. Agamba nti weewaawo muzeeyi oli alina ebintu byayogeranga ebyanyiza abantu naye tamala ye nga ye alumbuye naye n'agamba nti naye alina byayogera ebinyiza abamu nti so kambapo nga bisooke muwulirize. Njala otwala okusasira kwange eri famire y'omugenzi Yohana Mirundi oba Joseph Mirundi oba gumuyita Tamale Mirundi abadde munnamawulire abadde munnabyabufuzi ate nga abadde munyumya oba musanyusa ate nga ebiseera mu abadde munyiiza ng'anyiiza naye ffenna enjawulo eba yabudde kitalo nnyo abooluganda bakona mikwano abaana n'abazzukulu fiirwako taata mmwe ne jjajjammwe so ne muganda kitalo nnyo ddala. Omugenzi mukama amusonyiwe ebyamusobako kubanga ffenna ku nsi kuno tuli bayise era nze message eyange egenda kubeera bweti njala njawukaneko n'abantu mwenna njala mumpulirize bulungi nnyo. Wano mu nsi muno mwe tuyita tusange kusoomozebwa kungi ate ffenna tukolerera kubeerawo kulya nakuweerera nakubeera mu bulamu. Omuntu mu Buganda bw'aba afudde njagala comrade onjulirire tuyinza okuba twawukana mu byobufuzi oba mu nzikiriza oba mu ndowooza. Osobola okunyiiza nange kennyini nina benyiiza mu byenkola nga tebabikkiriza muba nga bibakuba n'omugenzi bw'ati bw'abadde ekyo njala tukwatagane tukkiriziganye ne mu Buganda ne mu nkola entuufu nti njagala ombuulireyo omufu gwe baali baziise ne bamwogerera amafuukule ku lunaku olw'omusiibula taliyo era omufu yenna bamwogerera ebirungi ebiyitiridde byonna ku lunaku olw'omuteekayo okumuweesa ekitiibwa ebisigadde byonna Katonda abe nga bimusasulira gy'abaalaze. Ngenda kusaba comrade mwenna tufune okuggyako ng'oli nga bwe tumanyi nti bano abadde ne rekodi nti ono mussi abadde yenyigira mu kuwamba abantu abadde yenyigira mu kukola ki ng'olina rekodi nti ono yali assa omuntu ono yakoze eki naye ng'omuntu tubadde tumulaba on daily basis tagamba talinako nti yatta omuntu yatta please njala tukyuseemu ekintu kino. Njala kugamba ekigambo kiri kimu nti teri mufu ku lunaku lwafudde bali tumuziise oba gwe bagenda omuziika ne bamwogerera ebibi no boogera birungi okusindikiriza omwoyo gwe okutambula obulungi. Njala tukkiriziganye nti ffenna ku nsi tekuli mutuukirivu ffenna tuyitamu buyisi akowa yagiviira. Njala kugamba gwe ssaawa zino abadde awerekereza omugenzi amafuukuule omugenzi yali ayogeddeko ekikusanyusa kulo tuwavayoga nti kyoyogedde kinsanyusa. Omugenzi yali ayogeddeko ekikunyiiza ate naye wali oyogeddeko ekimunyiiza. Njagala ogatte byali ayogedde ebikusanyusa n'ebyali bikunyiiza obigatte obiteeke ku minzaani omusabire atuuke bulungi nnyo. Okitegedde bulungi nnyo y'ensonga lwaki nkugamba nti yali ayogeddeko ebikunyiiza n'ebikusanyusa kati bwe yayogera ekikusanyusa omusiima nedda gatte ekyakunyiiza n'ekyakusanyusa omugenzi omuteremu essaala. Ono ayawukana ku bantu abalala olw'ensonga tawambangako tattangako omuntu abadde ayogera bigambo bye ng'omuntu ng'ate ali ku mulimu ng'omuntu. Njala twawule nti ono munnabyabufuzi naye ono abadde ku mulimu kyenjagala tutegeeragane. So taata waffe Yohana Mirundi mukama akuwummuza emirembe famire abooluganda mwenna mukama bagumye kubanga ffenna lyekkubo we tugenda okuyita. So njala bagamba ku lw'eggwanga noku famire ye bambi omwami oyo buli mwamusabire asobole okubanga asinkana mukama eyamutonda.
Byebyo ebigambo bya mukulu Fred Kajubi Lumbuye abasinga obungi gwemanyi nga tica eyavaayo nayogera ekyo kyawulira nti ekituufu n'okulungamya wekisaanidde. Ate munnange omukyala Fulufiga oba muyite Jennifer Nakangubi naye nga abasinga obungi gwemanyi nga Fulufiga yakiguddeko. Ono abadde atambula ku street nga womanyi omuntu yenna n'atandika mbu okusinziira ku bigambo byempuliramu mu background abadde agula bintu by'abaana okuzanyisa naye nga womanyi n'alamuza awo nno ne batandika okuba nga bamukuba oluba ababadde ku sayidi nga bwe bamulikodinga obutambi naye mukazi wattu ye tategedde ekibadde kigenda mu maaso. Selebu wamwe wuuyo agula bintu ku kkubo ate abageininga n'obageininga mbu agula byakuzanyisa bya mwana. Ffe tubalaba baselebu tubeerangayo. Fango ni maza. Uyo munagamba nsala kigambo. Lemisa musembeze. Here is shift. Natugamba mbiyagire mu supermarket ez'ebbeeyi. Ndowooza mumulaba then after nga muga tusala kigambo. Selebu wamwe wuuyo. Fango ni maza. Agula byakuzanyisa ku kkubo. Ye mama ni mama Museveni wuuyo. Ndowooza mumulaba wuuyo Fulufiga wamwe. Ali mu kugula byakuzanyisa ku kkubo ate ibeni akola ne bargaining power bamusalira nako. Presidential advisor wamwe wuuyo. Then after you say we are cutting words. Webitambula naye nga okulamuza kya bulijjo era sikirabamu buzibu nti omuntu ne bwoba nga olina nnyingi ate nno ekyewuunyisa nti abagagga be basinga okuba nga balamuza. Ffe abanaku w'ofunidde akasente oba tolabawo. So ndowooza okulamuza Fulufiga okulamuza si kibi oba Fangoni Mother naye nga tuvuddeko wa Fangoni Mother amawulire agaakagwawo galaga nti deputy oba abadde deputy ambassador wa Uganda mu UAE omukulu amanyiddwa nga Henry Mayiga mbwe essaawa eno wetwogerera naye bamukutte ku nkoona era mbu bamuwadde 24 hours okuba nga ayabulidde UAE. Kyekigenda mu maaso. Ono kigambibwa mbu oluvannyuma lw'okugenda ne baba nga baceekinga offices ze mbu nga ye yazifuula kasino ate nga mu butuufu ebintu bino nali nabiwulirako awo oba gwali omwezi oba gwali omwezi oguwedde ebintu ebyo nga babyogerako ebyo ebya kasino nti mu UAE nti offices za ambassador wa Uganda mu UAE mbu tezifunctioning oba tezikola mbu instead baddirawo offices ezandibadde offices nga ziyamba bazifuula kasino. Nawulirako ebintu ebyo nga babyogerako awo of recent. Byaliwo of recent. Naye kati essaawa eno wetwogerera amawulire agaliwo nti omukulu bamuguddemu era nti bamukutte ku nkoona era nti bamuwadde 24 hours abe nga yamaze dde okuba nga ayabulira UAE abe nga atuuka wano eno mu ggwanga Uganda. Already twabagambye nti owa Canada ambassador wa Uganda mu Canada oyo naye twabagambye nti ssaawa yonna ali ku nnyonyi era mwandimusanga nga yatuuse dda ku Ntebe International Airport olw'ebintu ebyaliwo oba oliawo singa teyagendayo n'abeera involved ebirala yandibadde akola ki naye yavaayo n'agenda n'ayogera ebitakwatagana ate mwewamba ne mugamba babawamba ate mwetta mumala okwetta ne muwaayiriza oba omuntu yeetaatya so ebigambo tebyali biwoomu yadde n'akamuso naye otwogerera ali ku nnyonyi kyekimu ono ye nti baddirawo offices ezandibadde offices ezikola emirimu eziba ziteereddwawo ate bo baddirawo offices ne bazifula kasino kyekivuddeko obuzibu era mbu
bamuwadde 24 hours abe nga yatusse mu ggwanga Uganda. Oli ku NCK-TV kugamba kimu nti wobanga tuna subscribinga kekadde obeerenga subscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinga, sako n'okubanga oleka comment yo. Ebisigadde byonna buterevu, amawulire nja kubanga ngakuwa era nja kubanga ngakutuusaako. Wengambira nti mutukize tube nga tubeerekereza, nja kubanga tukoma mu masana amawulire mangi nnyo temuvaawo.